الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل. فاتقوا الله عباد الله ويبتي ومقولي زاوة الله سبحانه وتعالى وبيري رام بلا زفة سنة تبتي الله وبوري ياو يتقولا أسوروك بكريزا ekyokubiri tulina obuzibu bw'obugabirizi bwolyawo abanatugabirira mu ngeri ez'enjawulo. Allah subhanahu wataala yatutonda n'atuteeka ku nsi tuli bantu, kuliko n'ebitonde ebirala bye yateekako. Kitonde muntu, Allah n'akifuula nga kya njawulo ku bitonde ebirala. Ky'obulaba nga Allah yagamba nti walaqad karamna bani Adam, mwana wa Adam namuwa ekitiibwa ne musukkulumya ku bitonde ebirala bye nateeka ku nsi. Ddala fiilan kitonde muntu kiyina enjawulo ku bitonde bya Allah subhanahu wataala ebirala, si bwe guli? Okay. Allah subhanahu wa ta'ala abantu najja tuteekulamu emiteeko ebiri ne mujja mubeeramu abaami ate mujja osangamu abakyala. Ijo emiteeko egyo ebiri. Okay. Okuwangaala kwaffe ku nsi kuno mu mbeera ezo owekitiibwa Allah subhanahu wataala yalabanga tetusobola kuwangaala ku nsi okweggyako ng'atutaddemu enkizo ez'enjawulo. Allah yajja asukkulumya abantu ab'emitendera egy'enjawulo n'abasukkulumya ku balala. Tuli wamu? Ekyo nno kituyambeko okubeera nga twanguyirwa okuwangaala kwaffe ku nsi. Mu ngeri efaanagana bw'etyo, abakkiriza okuwangaala ku nsi bonna bwe baba bawangaalidde bateekeddwa okubeeramu ebintu bino wammanga. Ekisooka kwe kuliko obunayizinga n'okukkiriza n'okutwala nga kikulu enjawulo eziri wakati waabwe. Oteekeddwa okukkiriza enjawulo eziri wakati wammwe ng'abakkiriza. Allah subhanahu wataala abakkiriza teyabateeka ku mbeera etya? Ku mbeera eyo. Ekyokubiri, okuwangaala obulungi okw'abakkiriza ne bawangaala bulungi
batekeddwa okubeera nti omuntu alina obulungi bw'aba akoledde omulala obulungi obwo ebbanga lyonna okubeera nga bujjukibwa n'okutwalibwa nga bukulu. Tuli wamu? Ojja kutegeera bulungi nga tutandise okulambulula ensonga zino.